Kigwa ky'abajulizi Namugongo kiwuumye mu kujjukira olunaku lw'abajulizi olukuzibwa buli nga 3 omwezi ogw'omukaaga mu ggwanga. Emitwalo n'emitwalo gy'abalamazi okuva mu bitundu eby'enjawulo ssaako ne bweru w'eggwanga bajjuza ekiggwa wakati mu ssanyu y'okkuza olunaku luno. Wadde ng'embeera y'obudde ekyankalanyeemu teroobedde balamazi kunyumirwa nnyimba zikoloobezeddwa ssaako abaana ababiibya abavudde mu ssaza lye Jinja abategesi b'omukolo omwaka guno. Oluvannyuma wabaddewo okusoma misa ng'ekulembeddwamu omusumba w'ejjinja Charles Martin Wamika akubiriza bakatuliki bulijjo okwekubiriza ng'okufaayo okwongera mu kukkiriza kwabwe nga bakoppa abajulizi abakikola nga bafiirira mu nkkiriza. Can be planned, but the faith can only be taught. It is infectious. If you sit in the company of someone full of faith, you might catch it. We must be serious and infectious with our faith. Ono asimye gavumenti okumyusa olunaku luno ne lukuzibwa mu ggwanga ssaako n'okutunda eby'eddiini eri amawanga agalinaanye Uganda okusobola okwongera okukuza by'obulambuzi. Ono awadde abavubuka amagezi okukozesa ebisaanyaawo obugoberezi bwa Katonda ng'emikutu gimigatta bantu ate okubikozesa okusaasanya Katonda n'empisa ennungi. Ate Ssaabasumba wa Kampala Paul Ssemwogerere asimye gavumenti olw'okuyiwa omusimbi mu kuteekateeka omukolo guno ne yeebaza n'abalamazi ekikolwa ky'obwa Katonda kye bakola okwewaayo okutambula engendo empanvu nga balaga okukkiriza mu Mukama Katonda. Ono wabula akubiriza abayizi n'abazadde okwekwata ssettendekero w'abakatuliki bayige empisa z'obukatuliki n'engunjula y'eddiini n'empisa ennungamu. Tujijjumbire abasumba bagiteekawo aye namwe ne mugiwagira esosowaze empisa ennungi n'eŋŋundira enkatoliki mu ggwanga oba enkristu mu ggwanga tusobole okubuna ensi n'obutuufu. Ono yeegattiddwako omubaka wa Papa mu ggwanga Luigi Bianco ayozaayozezza abasumba abasooka okutikkirwa mu mwaka gwa 1995 omulinesi Christopher Kakoza atwala essaza lye Lugazi. Anniversary of priestly ordination is based on Semugerere, Metropolitan Archbishop of Kampala and his lordship Christopher Kakoza, Bishop of Lugazi. Akiikiridde omukulembeze w'eggwanga ssaawa minisita wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri awaddeyo obukadde 10 ziyambeko ku nteekateeka z'okulamaga omwaka guno wabula n'asoma n'obubaka bwa pulezidenti w'eggwanga mwasuubiriza okuyambako nga gavumenti ya NRM. Every third of June, thousands of pilgrims gather in Namugongo to celebrate the courage of the Uganda martyrs. Ate kyabazinga wa Busoga omwavudde abategesi b'omwaka guno oweekitiibwa William Wilberforce Gabula Nadiope owookuna asabye abasoga babeeko obubaka bwe batwalira ku bannaabwe abatasobodde kwenyigira mu kulamaga kwa mwaka guno oboolyawo kyandisitula ku nzikiriza y'abalala. I wish you journey masses back
to respective destinations, and I thank you for coming. Omukolo gw'okujjukira abajulizi gwetabiddwako ababaka ba Paalamenti ne baminisita ab'enjawulo, abakungu okuva mu gavumenti ya Buganda, Busoga n'eya wakati, Ssenkulu wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu eyali mukyala we yaliko omukulembeze w'eggwanga lya Tanzania Maria Nyerere n'abalala. Florence Nabale, Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukuru.